Yes, cool PROJOURN media atema tubongedde akazito kujeno yoweri tibabura Museveni omusimbi ogwamuweereddwa okuva mu bazungu era nga omusimbi guno gwabadde gwa kumusirisa making sure nti eteeka eryebisiyaga atema tutalisako mukono omusimbi guno gwatuuse okuva wali mu Brussels ne gujja mu ggwanga erya Uganda nga bagezaako okubanga abawa enguzi tibabura aleme kusaini ngateka lyabisiyaga embeere eno tebwabula yagisirikidde naye amawulire gaffe agatasubwa twasobodde okubanga tukitegeera nti omusembe guno gwatuuse mu ggwanga erya Uganda era nga batandise ogwa locatinga accordingly oba batandise ogwezibika mu ngeri yonna esobola babenga babuzaabuza ekintu kyebisiyaga kino olwo bakibuze nga bwe kitandise okubula mu public eye nga tewakyali akiwa attention ekyokussaako eteeka ku mukono guno bakretinze diversions nyingi nnyo ogezaako kibuzaawo naye ngaate mwatu ezimu oluusi ate BanaUganda abatabimanyi beekanga baziguddemu era wenjogere essaawa zino teryakyayogera ku bisiyaga kubanga bakretinga diversion nyingi kukakana ng'ekintu kibuze. So mu mbeera eyo sente ezo zo zatuuse nazo zibika mu bitiibwa era tolina ky'omugamba naye nga ekyebisiyaga mwekabire mu ggwanga erya Uganda tannalisaako mukono PROJOURN media.